Oli ku Soul TV buterevu program omonye ku macha egenda maso amanya nze tusimapolo akutwala mu kitundu kino ekyebyobufuzi n'ebyobukulembeze nga kiwagirwa Al-Walid Investments Limited abakutwala ebweru ne bakufunira emirimu nosobola okukola weyozeeko enaku y'obwavu nkwaniriza natera n'enkyaya lero nenkubuuza nti waseeteyo sebonyabo yeekuumidde ku Soul TV tuddayo okutunula ebyobufuzi butyabwe bitambula ntunule ekisaawe tugeragiranye embeera eryetya ate tukwena mawulire oba oliawo ogobadde tonakumanya mu mbeera oba mu kisaawe kino eky'ebyobufuzi akalulu mu ggwanga Uganda kookakyanyoka abawangudde tubasanyukirako be bitaagendedde bulungi ne tubasaasira neera ne tubagumya nti ensi tekomye mugende mu maaso era mulinde emyaka 5 weginaggwako mujja kusobola okulaba nti muvuganya oba oliawo muyitewo nkwaniriza tutunule embeera nga bweri twalabyeko embeera wano mu kibuga Kampala ng'omulodi Erias Lukwago abadde mu ntebe emyaka giri 10 yazzeemu okweddiza ekibukulembeze bw'ekibuga Kampala nga Lord Mayor so nga ate ne National Unity Platform ekibiina ky'ebyobufuzi ekito ekibalirwa emyezi nga 6 kyazzeemu neera okulaga oba okulagawo oba okuteekawo statement nti kiweekiri kyawangudde kumpi ebitundutundu 98 ku 100 okusinziira ku byavuddeyo mu kalulu ako ak'okulonda obukulembeze oba gavumenti ez'obutundu twogera ku Kampala Capital City oba Kampala District. Okutunulira embeera nga bweri erudde eri mu bifo by'abaka ba Parliament akalulu n'olwaleero kagenda kunyooka ebifo eby'okujjuza akalulu ak'okujjuza ebifo oba ekifo ky'omukyala omukadde bwentyo bwe nandikyogedde oba ekifo eky'omukyala akiikirira abakadde mu Parliament akalulu ka leero tukitegeddeko nti mu lwokaano mulimu abakyala babiri mwe muli Honorable Miriam Kobulunga Matembe te mwe muli ne Peggy Wako. Miriam Matembe Honorable Dr. wa NRM wa Independent musonyemu songa ate Peggy Wako wa NRM. Ntegeddeko nti akalulu kano kagenda mu maaso olunaku olwaleero ku Islamic University campus Kabojja ko akaluluko nako tukalindiridde ruddeyo songa ate nakalulu ka National Female Youth nako nkitegeddeko nti kagenda maaso mu bitundu ebyaluwa lwelunaku olwaleero awo n'obuliawo tuwumbewumbe entegeka eno ey'okulonda abaka ba Parliament abagenda okutuula mu Parliament y'omulundi ogw'e11 nayeko akalulu neera kakyagendera maaso sike kajja okubanga akakasembyeyo tumanyi nti olunaku olwa Monday olunaku olwa Balaza z'ennaku z'omwezi 25 Bannayuganda bajja kuddamu neera balonde abakulembeze baabwe ku mitendera gya divisions n'amagombolola nduuza mwe muli ne municipalities weewaawo councillors bonna aba divisions lwe lunaku lujja kuba lwa Monday akalulu kakyanyooka mu bitundu ebya Buganda National Unity Platform ekozeyo statement eraga nti weeri ate weeri songa ate ne mu bitundu ebyesudde Richards endala ekibiina ekya National Resistance Movement kiraze nti kikyaliwo nnyo ddala songa ate n'ebibiina ebirala nga Forum for Democratic Change FDC bikozewo statement ngugambye nti omulodi Erias Lukwago yazzeemu neera okweddiza entebe y'obwa Lord Mayor ow'ekibuga ekikulu Kampala oyo n'omunakibiina kya Forum for Democratic Change FDC so mpozi ekyenjawulo kyekyokubeera nti council gyagenda okukubiriza GT authority gyagenda okukubiriza eri 98% National Unity Platform NUP. Nkwaniriza sirinzeeko okutunula ensonga zino tugenda kulaba embeera n'ebeera etya akalulu kawedde ebintu binaatambula bitya erudda eri n'erudda luno mpozi n'okukakasa oba kiki ekiddako nga embeera eno ey'akalulu ewedde. Mu kutunula ensonga zino maze okwegatibwako Dr. Gerard Werihe Wanzara. Dr. Gerard ye akulira ebyokunoonyereza mu Africa
Leadership Institute kino kyekibiina ekyobwannakyewa kitongole ekyobwannakyewa ekirondoola ebyobukulembeze nga ekiseera ekisinga batunulira nnyo Parliament butya bwekola n'entambuza y'emirimu mu Parliament. Dr. Gerard Werihe, nsanyusa okulaba. Webale nnyo nga bulijjo. Nkwebaza okulw'okupita okwogerako n'Abannayuganda. Abannayuganda mbatumidde mukulikeyo mu kulonda. Wewaawo tukyali mu kulonda naye ndowooza ebbugumu ligenda likendera lidda wansi. Yes. Kuba twamaze bwa president ne tudda ku city mayors and LC5s, naye temwerabira nti abakulembeze abasinga okutubeera okumpi be chairman LC3 ne ba councillors at that level. So mbasaba mweyongere okwetaba mu kulonda until we complete this process. Kale tukwaniriza Dr. Gerard, ndoza olw'okubeera nti twakava mu kalulu nja kusooka nsabe nti otuwe endabayo y'ebintu akalulu katambudde kati eruddeyo. Wewaawo akalulu ngenda katunula mu ngeri ey'enjawulo. Ekisooka mu ngeri ya the voting process itself. Ndowooza okwawukanako n'emyaka emirala. Omulundi guno okulonda kwabadde relatively more peaceful. Okay. Abantu tebalwanye nnyo nti ono bamukubye wano na wano. Wewaawo nga wabaddewo allegations ez'okupolitikinga sometimes oba some candidates nga nalabye General Tumukunde nga bagamba ba agents baabwe babagoba ku polling stations. Simanyi oba kituufu naye bwe kibanga kyabaddewo, of course ekyo kikosa ebyokulonda ne democracy. Naye ekirala ekyenjawulo kye twalabye ndowooza wabaddewo shift ku lwa COVID. Abantu bakozesezza nnyo social media, traditional media okulaba nga manifestos zaabwe n'okusobola okunoonya akalulu bituukirira abantu aba bulijjo. Naye nze outcome ya elections teyaneewunyisiza nnyo kuba bw'olaba terrain NRM still dominating at parliament level. Partly kubanga be balina structures buli wamu and well facilitated in terms of resources. Naye njo zaayo z'abanuupu kuba nga bw'obayise nti bato babadde bato ekibiina ndowooza myezi giringa 6 oba 5 okuleeta ababaka nkaaga mu meka. Ate ekyo kiri positive kubanga ffe abatunuulira embeera mu Parliament bwe yeewunzika ennyo side emu nti oludda lumu ne mubanga abateeseko kilo 10 ku kilo 2 ebyokuteesa tebigenda bulungi. Naye tulaba nti opposition ne independence kati bagenze babuuka 100 mark. So tulowooza this time round wayinza okubeerawo enkyukakyuka ebbugumu mu Parliament. Neteweerabye nti n'entebe mu Parliament nazo zeeyongedde ku mulundi guno. Zeeyongeddeko. Kyo kituufu naye tekiri automatic nti bwe zeeyongera babadde beeyonga kuba emyaka gyonna tulabye progressively Parliament yeeyongera obunene. Naye nze embeera eneeraliikiriza eri ku size ya Parliament. Kubanga tugenda kubeera n'ababaka 528. Abo abantu bangi nnyo okuweebwa akakisa okubanga bateesa. N'ekirala sometimes weevu nnungi naye eyinza okuleeta quality ey'ababaka nga si balungi. Naye nze nsaba Parliament ebe ng'efocusinga ku kya skilling MPs, capacity strengthening. Tulabe nti abantu betuleese baba ne ability of contributing to debate. Nabadde ne mukwano gwange one of the opposition political parties nangamba mu environment ngeno quality y'aba MPs temataringa. Ne mugamba no. Parliament is very key in promoting and growing democracy of a country. So tujja kufuna buli muntu ali eyebweru nti agenda atule mu Parliament nga nekyagenda okola takisobola. So tusaba nti capacity strengthening ebeerewo abantu babe nga basobola okwetaba mu kuteesa mu Parliament. Bafunemu emisomo kyemanyi nti Parliament bwe beetandika nga Parliament mpya wabeerawo induction ndowooza oba ya wiiki emu ate temala babeera ne wiiki emu ne basomesa ku Parliament rules of procedure, code of conduct.
ojjukira Lumubaga wali MP yali ekifi ky'ennyama nga bagenze ne president e Tanzania kimutuga kati waliwo etiqueting eyo ne bwoba ogeze bubira honorable weeyisa otya oteeka okubanga oyina engeri gye oba weeyisanga honorable exactly naye tekimala kati ffe nga Africa Leadership Institute ne Uganda Management Institute tubadde tulina modules ze tu developing in partnerships mu constituency networking understanding parliamentary business tulabe nti 1 week eyo twegaatibwako n'emisomo emirala okulaba nti ababaka baffe basobola okukola emirimu gyabwe obulungi kiva ku kyekyo ekyokuba nti ku mulundi guno mulowoozeza ku ekyokwongeramu amaanyi mu misomo mulabye nga palamenti eno ey'ekumi yandibanga egenda kubanga ebulaabulamuko ekyo weekiri naye waliwo ekirala tubadde tulabanga speaker deputy speaker ne speaker at public forums nga bagamba omutindo gw'ababaka okuengaginga mu debate gugenda gusereba nti omuntu ayinza osituka n'ayogeranga nekyayogerako takitegeera kati ffe kyetubadde twagala okusinziira ku ekyo to strengthening capacity building then n'ekirala tulabe nti tusaba parliament increasing budget ya research honestly ogenda n'otunuulira nti babaka committees za parliament buli ssaawa ziri bweru w'eggwanga nga bakola benchmarking naye nga internally you don't see many oversight trips because abantu balooza bagenda ebweru bafuna padiem ne sente tezeyongerako mu nsawo so tulowooza parliament bwekwata ku budget yaabwe ne increasing budget ya research nti MP alina assistant ne facilities kati order paper bwebeze na researching ku subject n'alyoka ajja na debating akijja yambe eggwanga Alright, Lava Soul TV program omunye ku makya egenda maaso amayenzo tusima Apollo ndine Dr. Gerard Werihe Wanzara yakulira ensonga z'okunoonyereza kuva wali ku Africa Leadership Institute chechi tongole ekyoggwana kyewa ekirondoola entambuza y'ebya obukulembeze nga basinga nnyo n'okutunulira parliament ekoleeta ne performance actually parliament etambuza etya emirimu gyayo ne enkulaakulana mu byobufuzi okusinziira mu parliament. Alaba Soul TV ekitundu kino ky'ebyobufuzi n'ebyokulembeze kikutuusibwako aba Al Walid Investments Limited banono bagamba nti emirimu egiri kakasa nti essaawa yonna obasinkana tegiboola gino emirimu tegiboola oba oli muwala oba mulenzi bakutwala mawanga nga Saudi Arabia bakutwale Dubai bakutwale mu ggwanga erya Abu Dhabi osobola okukola nga housemaid okolenga offloader ku kisawe ky'ennyonyi oba okolenga warehouse attendant emirimu egyo weegiri ate gisasula bulungi enamba z'essimu zitambulako ku TV ojaziraba neera nja kudda mu nzikusomere naye nsaba nti nga tugenda maaso tusooke tuwumulemu bwetukomawo wetujja okutandikira tugambye nti akaluluko kakyanyooka abawangudde tubayozaayoza naye n'abatawangudde nabo tubagumya kankomewo tutunule ensonga zino butya bwe ziri. Vision Femunyo. Oli ku Soul TV tukulisayo mukumulamu okwo tuli mu kitundu eky'ebyobufuzi n'ebyobukulembeze amanya nze tusima Apollo essaawa eno ekutuusibwako aba Al Walid Investments Limited abatongozebwa ekitongole kya gavumenti ekikwasaganya ensonga z'emirimu kulabika nti bawa Bannayuganda emirimu bakakasibwa ate beesimbu erudde eyo. Tugenda maaso n'okutunuulira ebivudde mu kalulu naye era akalulu ko kakyagenderera ddala mu maaso n'olunaku olwaleero tukutegeezaako nti omubaka omukyala akiikirira abakadde ajja kuba ng'alondebwa so nga ate n'omukyala omuvubuka naye ajja kuba ng'alondebwa olunaku olwaleero so nga ate n'akalulu bakulembeze bazi magombolola ne zi divisions nako ka wiiki ejja. Mu studios ndine Dr. Gerard Werihe Wanzara ye kulira ebyokunoonyereza mu Africa Leadership Institute so nga ate tufunye omukisa nti negatiddwako mwami Siraje Rubwama Siraje munnamawulire naye ate ku mulundi guno ali mu byabufuzi byennyini makati sebo
kwaniriza ku Salt TV. Nange mukama wange. Siraje wootuukidde nga tumaze okutunuulira oba oliawo ebivudde mu kalulu nga tulinga bamaze okukakasa nti National Unity Platform ekibiina ekyali ekito kirina statement enzito gye kitaddewo ku mulundi guno. Tekitaddewo okusingira ddala mu Buganda. Actually tuyinza kugamba nti mu Buganda mwokka ne mu Easter kigezezzaako nnyo ne president naye alina gy'ataddewo mu Western ne mu North. So abalonzi basazeewo nga bwe basazeewo ebyogamba nti kino bakikoze tribalism tekikyakola olwensonga nti mu Buganda mulimu amawanga mangi. Kirala nti abalonzi tanapu etera okubaawo bulijjo nti bw'ova waggulu okudda wansi emyenda esalika busalisi. Kiri eri kakiiko ka byakulonda kwongera kusomesa abantu bwe kiba kisoboka bikyuke. Bwe tuba tutandikidde kwerosi wano tusembye president expectation waggulu ziba nyingi zibako waggulu nti ne president ajja kuwalizibwa anoonye bakansala be ne yeesimbye okukadi zonna banoonye abantu baabwe babanoonyeza abo naye kati bwamala okuyitawo ne members of parliament bandibanga kintu tebakiriimu nnyo kati kino eky'abakansilas n'abalala especially abawanguddwa oba oliawo abayiseemu balina okutwala be bawangudde nga bannaabwe ensonga egy'okutandikira sooka kwebaza nnyo abeekamuli abalonze sipiika bakoze kinene nnyo nti nene waffe omuntu gwe yakoze ewaffe mu Makindye West kandidate wange yagudde Kasozi. Ibrahim. I was surprised but not sure. Era badde njala kubuuza Siraje. Kubagiza ate nkirina mu West. Nti Alan Sewanyana. Yayiseewo. Ekyokubiri ekikubagizo nti ate Nyeko bwe yawangudde. Yabadde tasuubirwa. Yali n'agamba nti ngenda kugenda n'omusobozi. Era eggulu yabadde atambuza Kalungi Moses. Bill Gates. Nga ne Alan agamba mutambuza ku Saturday ku Friday leero olw'eggulu. So enkolagana esaana bw'ona tunuulira nti senga nuupwega nti munoole nuupu yokka oyinza okusanga atejja kufuna buwagizi walala. Nze nali mu meeting emu nga Kyagulanyi ati ngenda kwesimbawo ku buli muti ndaba MP opposition bamutunuuliranga serious. Actually nange namulabanga atali serious. Agenda okola kusunga abantu nja kusasula zonna bipande transport n'ebirala andi yakikola mu 2017 yakikola by election zonna ezaali mu bitundu ebyenjawulo Kasozi yazikola ki yazifundinga kati lwayo bw'ogenoga nti n'okuyuka out of bloom niwajja nnyo atasabye nakamu naye yazirwaki lwaluwevu musanze mu ku quality zimuleese ojja kusanga embeera tejja kuba ki tejja kuba kyo naye inside sources ziga nti despite Kasozi yagudde abadde mukwano gwa bibiina byonna kituufu Kasozi yadde libro waliwo senior minister agamba nti tetumuleeta kuwaiyala kuberiyo opposition efo independent naye yala nayo ng'ebeerako obugombe akalulu ka yala ebeerako obugombe naye akalulu kaayo kaliko komanda NRM yesalawo ku kalulu ako bidde yali ajja nga lasa awandiise nti ffe tuvuddemu bidde nanga nti nkoze ntya nomwana obwo olina akadinisa lasa tagambye nti avuddemu ebbaluwa gyensobye egambye nti babaweeyo space and indeed bidde najja for the first time nga abadipiti bamulonda naye nga NRM yegambye nti yoyo bamulonda ojjukira ogwokubiri yali akomawo yalinnya akadaala this is a good DP yenkolagana yeeyo eyetaagisa actually mbadde njala babuuza nti ekibiina kya National Unity Platform ekiwangudde entebe ezisinga mu parliament n'ebifo ebisinga actually mu bitundu bino ebya Buganda Kampala anyway tekifune buzibu
ekisooka nti kibadde tekirina kuzimba bulungi structures wansi naye ate kiteekwa kugenda mu maaso n'okukola ki n'okwenyweza kyo ng'ekibiina olw'okuba nti yabadde weevu eyaleese abantu bano tekifuna obuzibu okukuuma obukulembeze obwo oba amaanyi ago gekitandise nago ku mulundi guno simanyi oba otegedde kyeŋŋamba nti ojja kulaba abaddewo wa DP amaliriza nga tubiwulidde nga abamu banenya ba honorable Bakireke Nambooze nti owagira otya Lukwago ate FDC nga tulina wa NUP ku gundi yemu ku kifo kyekimu NUP enesobola okunyweza abamembazi baayo abo n'obukulembeze bwayo okusingira ddanga mu parliament ne basigala nga bali ku ideology ya NUP oba ku mulamwa gwa Robert Sentamu Kyagulanyi omukulembeze waabwe oba tunalabawo ate okutagala amangu nnyo n'embiro ng'abantu bazeeyo mu bibiina byabwe bikati nti bavudde mu bibi kuba emyezi mukaaga terina bantu bakuze bavudde mu bibiina eby'enjawulo okusingira ddala DP abantu abazze mu DP bannabyabufuzi abaluddemu abagundiivu oyogedde ku Nambooze iyo Segona si bajjulira politics kirowooza nti bajja kuba n'obuzibu okukwatagana n'NRA sure kuba omuntu gwensuubira okuba sipiika eyayiseewo abalala bajja kuvugana naye gwensuubira asobola okuyitawo Rebecca Kadaga true Bobi wayabadde ekamuli wano mulondoozi nefunikayo n'abazze oluvannyuma nga mutabani waayo yaga nti Charles Ayume doctor yaleetako noFDC namugawo natumuwagi so spirit eyo bwenaabanga yeeriwo nkakasa nti abantu bajja kulonda ki bajja kutambuza bulungi andi ne muyala bano balina mu stake okulonda sirowooza nti bajja kuleka bajja kuteekayo omuntu baleke Kasozi eko nga waliwo ekintu banakikola si yeyeka waliwo n'abantu abali abagudde naye nga bamaanyi nga balungi nabye pulezidenti akaabira ow'emityana omukyala nabakoba nja kunoonya abadde akola n'omuntu wange so buli muntu yafunye ros buli muntu yafunye wangeina ekyetaagisa kati kukolaganira wamu especially senga okulonda kwonna kubanga kukoze eki kuweddeyo president talina kyakukola ajja kukolagana n'abantu abo president talina kyakukola baminisita be abaisiniya baba bakubye okuva ku vice president naye ajja kusigala ng'akolagana n'abamu ate abamu babadde boli ng'ameeri enaganamumpago ngikoze eki ne Rosemary Seninde ndowooza naye yakkiriza abantu bangi nalabye Kasozi aweereza gundi obubaka abadde kiramani w'NRM Chris Makindi yawangudde wafu nyeko aga nti nkuyozayoza era tujja kukolaganira wamu leero labye bakubye ebifaananyi newa DP Kalungi bagenda kunoonya Kalungi so DP nu nga naye ate gwe bavuganya aliyo bano bavudde mu bamenye endagaano ya Nuupu tulina kulonda Nuupu yonna ekitali kituufu nti naye abadde alina wa DP era gwawagira mu West so nze ndowooza enkolagana yeetaagisa n'abalonzi balina kati sense olaba batuuse ku bwa Lord Mayor mu Kampala baga nno ate abo balonzi naye abakulembeze bo banaakolagana wagulawo kuba ninamu endowooza nti FDC abadde leader of opposition in parliament ensonga ena nagitwala lightly eya NUP okujja ne sweeping unexpectedly ne baba dethroning from the leadership in parliament batono at least nalabye yekubagizanga nti at least ekyaffe kiri national era kwekubagiza kwenyini kati mu kaseera kano olina kwekubagiza olina kwekubagiza ne gundi Bobby banava mu gyali mu kaduuku n'okwekubagiza aga nti nagize naye at least kyabadde lya wano n'ono ali ebintu tebyabadde straight forward nga buli muntu bwe yadde abisuubira naye ekyo kyekyazze eddoboozi ly'abantu kibayajja kukola ki
Okay. Mwami Siraje Rwama munakibiina kya Democratic Party mu maaso awo ajja kubaayo n'ensaawa ey'okwogera okwenyonyolako kikyazaako kati mu ntegeka ze ez'ebyobufuzi. Tuli naye wano mu Munye ku makya. Dr. Gerard, okukolagana okusingira ddala ku leve eyawagguluko awo olabawo enkolagana nti nga bayogedde ono nti Mwami Museveni president taina kyakukola ku mulundi kusaawa eno nti taina kyakukola wateko ne FDC naye kuba nti yawanguddwa ebadde emanyidde oludda luli olw'okulidinga opposition oba oliawo ekitagenda basanyusa bano kibiina kya FDC nti kati wanaabeerawo enkolagana eyo olabawo enkolagana eyo kisoboka? Ekisooka kansooke njogere ku side ya president. Nga bw'omanyi Uganda tulina government in power, democracy waffe, ne government in opposition, in waiting. Ate olaba nti ne amateeka ga parliament gali ku organizinga ne commonwealth nti committees, oversight committees, public accounts committee, local government accounts committee, government assurances zibeera led by the opposition. Kati government in power ne president tebalina kyakukola okujjako okurecognizinga government n'okugenda okusetting up. Naye n'ekirala from experience si kirungi nti kuba muwangudde opposition mu abaleadinga okutwala ebifo byonna kuba waliwo ne shadow cabinet apart from those committees. Nze nsuubira nti NUP balina amagezi okulaba nti mu FDC muba mu DP muyinza okubeeramu abantu abali reasonable okubeera shadow ministers oba n'okuchairinga some of the committees. Kuba tukirabye nti waliwo committees bw'oteekako omuntu nga talina knowledge nga ne deliverable tebeera nnungi. Nja kuwa example. Twalina public accounts committee under Nandala Mafabi mu 8th parliament. Ndowooza walabanga kuba mukugu mu byenfuna mu accounts n'amateeka agamanyi yasomalo ne economics. Ng'olaba n'ebibuuzo byabuuza committee ebeera very active. Naye around the time of Muntu leadership paaka yaweebwako mukulu Alaso nga ye musomesa. Kati committee negenda nebeera kind of redundant, teyabeera active nga bwe yali under Nandala Mafabi. So nze nsuubira nti abakulembeze ba NUP baba allocatinga responsibility banasobola okufagoinga interests ezo kuba ekibiina ky'ebyobufuzi kibeera ne interests mu committees ezo, leadership ya committees ne privileges ezo nezijja ne leadership of opposition in parliament. Nedda committees fine, naye nabo beetunulemu balabe nti ani asobola okukyalira committee eno. Balinamu abantu abali experienced nga Baseegona, Bampuga, ono mukyalo w'emukono ani Namboze. Ndabyemu abantu ababaddeko mu parliament Basewanyana they have picked up with the time. So bayinza okyalinga committees ezo. Olaba Kasozi bwe yadeputizinga Gundi Mukosase Munyagwa. Kasozi yabadde akola almost buli kimu. Naye nga abantu initially baali balooza takole ki tasobola. Naye omuntu wabeerako with some knowledge ayinza okudeliveringa. Nze my appeal is okulaba nti NUP tekulembeza kya NUP kyokka kuba nabo balina okuyigira ku bantu ababadde mu bukulembeze. Kuba FDC yafunye abakandoza nga 3 naye olabamu experience. Ate ne shadow cabinet, the problem is Uganda kyendabye abantu balooza nti shadow cabinet ya muzannyo. Naye waliyo minister wa government bw'aleeta policy statement n'agitebolinga. Shadow minister atekwa okuba nga alina ability ekola research n'aleeta alternative. Bwe tutyo tutwambuze eggwanga. Naye bwe tulowooza nti tuteewo bantu buteesi kubanga tuwininze leadership of parliament tekijja kuyamba eggwanga. Okay, mbadde njogeddeko ku busobozi bwa NUP okukumaakuma n'okusigaza abawagizi baayo ba members bano wansi wa Robert Sentamu Kyagulanyi. Olaba nga kijja kusoboka tetulabe kuba mpadde ekyokulabirako ekya Honorable Bakirekeda Mboze bwe yagambye nti ku wadde tulina omubaka tulina gwe tusimbyewo candidate ku bwa road mayor w'ekibuga Kampala nze nja kuwagira Yasomago abamu bamutunuulidde nga oba oliawo eyatandikiddewo
okwawukana ku mugendo gwa NUP? Well, first of all, tulina okuobserving NUP eri 6 months old. Ate zendooza teyazimbibwa kuki ku ideology gyolooza nti eri sustainable and eri strong. Kubanga waliwo obwevunga egamba onaaveeko president agende ffe tugenda omutwala omulundi guno. So abantu ne babelievinga nti bazze wamu okulaba nga bakyusa obwa president. Kakati in such a scenario kiyinza okubeera ekizibu nnyo okutegeka abantu wamu okubakuuma wamu kuba ebbanga liyinza okutuuka kubanga politics is very dynamic. Ekibeerawo leero kiyinza obutabeerawo biseera kiyinza okutuuka mukulu Kyagulanyi n'agamba covid aweddewo nze nzizeyo mu kuyimba. So kyova olaba abamu abasigala mu bibiina byabwe nga Mwami Siraji bayinza ate okuba nga barisiivinga abalala kuba olabye nti aba DP abasinga bayingira NUP. Naye ng'embeera eyaliwo nti kubanga omukulembeze wa DP abaddeko yali aganye okukyusa ki obukulembeze. So ne bagamba abo abalemeddeko leka tumulekere ekintu kye tugende n'ono. Naye awo siwe wali ekisati wabeerawo akalembereze erudde eno mu DP ogenda kulanga ate bakomyewo bazeeye waabwe mu nju bayinza okuddayo waliyo possibility eyo. Alright, tuli ku Soul TV program gwe munyo kumacha aba Al-Walid Investments bebagira esawe eno yenyini bagamba nti emirimu ejiri buli muna Uganda ate kwagagawala bakutwale mu gwanga erya Dubai bakutwale Saudi Arabia oba Abu Dhabi okole emirimu wefunire ensimbi eza ongosasulwa mu dollars. Emirimu ejiriyo obwa cleaner obwa housemaid osobola okukola nga warehouse attendant songa ate nebwa offloader ku kisawe kyenyonyi. Emirimu gino tegiboola bukugu kikulu kwe kubeera nti oli mu malirivu okukola n'ekirala olina passport. Bw'oba tolina passport jangu bakuyambeko okula nti ofuna passport songa ate ekikulu nnyo pozi kyandibadde national ID. Bw'oba national ID funa obufaananyi butaano bwokka obwa passport size ogende weekolere dollars. Aba Al-Walid Investments Limited bali wano jangu ebusega na tete ku Junju Road webali. Enamba z'essimu njazikuwa osobola okulaba nti ofuna omulimu. Enamba esooka eri noti 7 noti emu 7 9 5 songa ate eya MTN eri noti 782 43 49 75 beba Al-Walid Investments Limited abagamba nti ku mulundi guno buli muna Uganda ateeka kufuna omulimu ate akole. MTN company engundivu nga elimu byampuliziganya bagamba nti thank you gwe customer waabwe bakwebaza nti MTN thank you bagamba ntigenda maaso kose empereza zaabwe z'enjawulo gamba nga okukozesa mobile money n'empereza endala zonna awo okuŋŋaanya obubonero bwe bayita central points gy'okoma okukozesa empereza za MTN gy'okoma okuŋŋaanya central points. Obubonero obwo bulimu ebinonogo ebyenjawulo so nga ate bakwebaza n'okwebaza nti besunga nnyo emyaka emingi mu maaso nga mukolagana ne MTN. MTN everywhere you go. Amateeka n'obukwakulizo bagamba nti byonna bigobererwa. Tugenda maaso akadde kakyaliyo akatonotono naye Siraji. Oli muna kibiina kya DP. Ekibiina kya DP bwe banaabeerayo akalembereza olw'embeera eyaliwo abantu ne bavaamu. NUP neesigaza abantu erudde eri. Kisinzira ku administration yayo. Bwe bakola people power. Abantu bonna bambinda abibiina ne bajoyininga basinga. Bwe bagamba nti NUP waliwo president wa NUP kyeyogerako aga nti bw'oba oyagala okujja eno sooka weeyambule kibiina kyo ojje nga bw'okola ki nga bw'oli oyingire NUP. Abamu abaludde mu DP nga tulaba tekikola tekisoboka ngenda kufumya nga sooka otte maamawo sisobola era abamu twalowooze Kyagulanyi abakubwa enkokola tewaliyo elections waliyo nominations abataawo feelinga nti babayikiriza bajja ne beesimbawo incident abamu bakomawo nga wakyaliwo ebifo emu mu DP ne babawo nga Ssegunjoki ali kubwa meya naye naakomawo. So abantu betulaba abali badde frustrated mu bumyufu bakomyewo mu DP andi bakomeddwe ekizibu kya DP kibadde wali ku mutwe
president yatakanya na banne bwe bali era abamu ne bakola tukulekere ekintu kyo tugende abamu kwa bajja kudda nga ne Siraji ojukira nambozi yaganze kadi yange sijiwayo voice wa kugambye kinasinzi. Is it good for Nuupu? Ekyo kirungi ku Nuupu okuba nti erina abantu esawa yonna abasobola okusala ne baddayo kiyamba Nuupu? Kisinziira ku bwena abayisa niba batajja kuddayo abasiibulira ddala Sseggona yaga nti sikola ki siddayo mpuuzo obutadde kati abantu abagenze okuwagira n'okusaba oluvannyuma nga amasanyalaze balina okugakwatako nga bambidde kyabalidde kudda bazimbe ki so deep leadership waggulu bwena ateekawo reconciliation Nuupu nayo neyinyiza bajja kusigala nga balina abantu balo betulabye ababadde FDC abakulosirana bagenda mu mulimu n'aba NRA bali wagira gundi ng'ate abalala tebalina na saidi nga Wansereko era nga nti njagala nnyo Kyagulanyi ate sirina kaadi ayiseyo kati awo tomanyi bwagenda kubyeyo omu ku baagala ekifo kya deputy speaker kati embeera president gyanagikwatamu nga tazaddeewo nti president wa Nuupu owa Uganda ajja naye kusigaza ababe bwana kola likonsi kuba kati Uganda nga Ireland olabawo embeera nga yenga bwe yanoonya mu North nga bamumya akalulu anoonye kiki ekinyumiza ki tagambye nti tribalism kuba tribalism teriiwo mwakigobye ekyo yawangudde kyenda awalondera wennyini abantu 708 lusanvu bamuwadde is that tribalism abantu balonze nga bwe bagambye kyendowooza nti nadduli kyayogera ne Meja Mutale kisobola okuba ekituufu kibanoonye ekyabawanguza abalina rem baadressinga ekintu Nuupu naye noonye badde balabikayo tosobola kugaa nti balala gye bamuteega ne basalanabo nti teyafunyeeyo kati kalulu naye alina okunoonyayo so FDC bagala tubakulembeza muli ati yadde asobola otusikowalingira zino abamu eri mu North naye tumumanyi bulungi naye nga bantu beefudisi naye bamuwangudde Muteso sub-region NRM yamuwangudde nti babadde tebamukakasa baali bamanyidde muntu waabwe beesige so same with DP esobola okudda engulu erina goodwill mu region ezimu leadership ejja bulungi nze mbadde mu kunoonya kalulu ngabanga gwe tujja kuwa enkumbi yaffe abalanga bakuwalwa kiki kyokusuuba Siraje akadde katwaliriza nenandyagadde tukijjeyo kino kigaziiko katono tunule eggwanga Uganda twafuna ekibiina kino ekya ku ludda l'opposition ekya FDC mu 2024 kitambuzizaako emyaka gigino gibadde nga 15 ate kiserebye kiringa ekizeeyo wansi ne NUP esituse efunye chance amangu nyo nembiro nezimba nefuuka leader of opposition in parliament tetumanyi oba FDC enesigalanga ekyaliwo ne ebyokulabirako biraga nti ba DP mwe ne ba UPC kasita basereba ne badde tebakomawo tebasobola kukomawo. Is it good for Uganda? Kirungi eri ebyobufuzi bya Uganda by'emaso nti ekibiina kijja nga n'obweze ne kifuna abantu ne kifuna obwagezi ate ne kimala ne kikola ki ne kikwebera. Simanyi oba ontegedde kyeŋŋamba. Is it good for our politics, future politics mu biseera by'omu maaso? Not good depending on the top leadership. Olaba nti mu gundi mu America bina bingi nebiri dominating the Republican and the Democrats. Era osanga mu biluga ebisinga nasomerayo nga byebyoka sayiniza olawo use Green Party bikibiki naye Trump kyakoze anyise Republican emyaka emirala 10 enzo obutaddamu kufuluma nakuddamu ezimbe ennyo nti abadde so radical abadde abikola kifuladde natuuka n'okugaanira mu ntebe bavuddemu ng'ategedde bagenda kumujja batuuka n'okwagala omuyimpisinga ekyo kisobola okutuuka
ku bibiina byonna mu Uganda okusinziira ku ngeri gye binakola ki Besigye abaddewo naye tayambye Nyamuli ati okutuusa lwe yatuuka eno mu Western n'avaayo yatulekeraga nze nja kuwagira ow'amaanyi huwozi w'amaanyi iziti Amuli ati oba Nuupu neera teyawagira nnyo Nuupu kiri awo teyawagira kubanga constitution ye emugamba kuwagira ki candidate ow'ekibiina naye teyamuwagira kusinziira ku maanyi ge yakola ki okuviira ddala ku ntandikwa asooka nadda bbali n'asirika ng'alinga agamba nti nze nzekka nsobola okukola ki okuwugira so nga pati erimanya naye oba yakoze atya oba yakoze atya yalaze nti asobola so it's not good for Uganda kula nti ebibiina bibanga bikula ate nekimala nekisasika nti Nuupu erina okukola challenge mu myaka gino ejja kwezimba okuba wano weetuuse okweyongerayo bwenaatandika okuga nti fefekka do you think it's possible oba lujja kuba lusozi wambalagala olwa Nuupu okwezimba ekolewo ekyenjawulo emyaka 5 wegigwerako nga yeeyongeddeko kinasinziira ku pulaani yaabwe gyebagendako tetunagiraba pulaani eyo so pulaani wenaaba nga yakuzimba era bajja kwezimba jjukira nti babadde n'ebizibu bingi kale dokita ensonga eyo gyogereko mu dakiika emu then ninayo dakiika zenteekwa okuwa omugenyi wange okulwaninga political party si kintu kyangu nnyo nze nga sinaba kuyingira mu civil society naliko mu kibiina ekimu nembivaamu bya political party politics naye there are always tests ezibeerawo nti you must test your democratic credentials collective decision making nti ekiseera kijja tuuka nga the leadership of Kyagulanyi can be questioned by party members so ebibiina ebito bitera okusafaringa that kind of challenge notuuka nti because Nuupu engeri gyebaddemu itikemu terina structures nga batunulidde omuntu omu Kyagulanyi yes ne decisions olumu nga totegeera how they are taken or that they remain within small groups naye kati balina okuimplementa constitution yaabwe balina okurunninga collective responsibility kati nze nsuubira nga bwagambye depending on engeri gye bagenda okukimanagingamu okay bayinza going forward baba kikoze but we can talk about it osobola okutunulira obukulembeze kuba ebibiina ebisinga wano mu Uganda actually n'ebibiina ebito bwe bityo bitunulira nnyo founder member yamatalenga yasinga abeera n'enkizo mu kweyongerayo mu maaso oba mu kusanawo kw'ekibiina Kyagulanyi omulabamu obusobozi obwo obumanaginga abasajja abagundiivu nga ba Honorable Meded Segona n'abalala bonamwe betwogedde olaba nga asobola okubakumakuma n'abatunuza mu kubo lyennyini ideology y'ekibiina kya National Unity Platform ne basigala nga bali kimu kakati nayo kisinziira kubanga nawulira Norbert Mawulu nga alina ababufuzi bayita creeping plants nti boye balaba nti bwe neesiba ku ono neetaamu eddako nja kuddayo mu parliament oyo ayinza okusigala nga buli press conference lwebeerawo ayimirira emabega bamulabe abo bayinza okukeepinga loyalty but loyalty in pretense okitegeera naye nga teri towards the party naye ng'ekirala kyogambye nti ekibiina okubeerawo lwa mukulembeze honest leadership where you know it plays a key role in the following tewali kibiina kyogamba nti kiina obukulembeze bulina kyekikola impact kibeerawo naye time etuuka ebibiina ebirala bikola kusingira mu transition okuva ku founder to another naye kitwala akabanga in infancy stages founder member abeera founder members babeera very key atulaba ku Soul TV program tugenda tuwumbawumba ekitundu kino kituusibwako aba Alwa Lead Investments Limited naye ate bebamu abakakasibwa okulaba nti batwala bannayuganda ebweru bafune emirimu enamba z'essimu ziri ku TV okwo kakasa nti obeeyungako ate bakuyambako mu ntegeka eyo Siraje Lubwama yesimbyewo eddakiika ngenda kumuwa 2 Siraje Lubwama muna DP babo yogera n'abantu bo ab'Emakindi okutegeeza okulamusa ku bantu bange gye neesiibye gaba mission wembeera gaba trading center neiba wange esentimbank ndi ku tikiti ya DP akabonero nkumbi eno yennyini nkumbi eno yennyini
Nzenzeka nzize ne council Kalungi Moses Kirumira abasinga kubamanyi mu kibuga nga Bill Gates agidde ku kadi yemu ya DP nzo mu kubatona abamu kukunulayo kuba naliko vice chairman nalaba twakola emyaka 10 emabega nga tebitambula ngamba komawo twali tugaba basari batuzigabirayo tata wa kafeero awo makindi bisatu basari abantu basomera mu masomero amalungi malako 6 Nampoba basomera amalala tegabaddeewo tekibaddeewo emyaka 10 mukikoze amen Kalungi mu musala gwe yafunanga milioni 2.5 amugabo nayongera nako buli mu kanavu ofega yasigwa yagabayo ko milioni 4 n'emyuka emirala abiri ne mu police ku Easter ne ku Christmas nga agabanye mu churches ne mu muziki so yidi ekulu n'ento ngajigaga ngogyeko ekyo tulina ebintu byali bigasa ekitundu ng'okumaliriza headquarter yetu twagikolako n'ekitebe tugula ne extension ya compound tusiiga langi kati eri brown eri white nga mukyali mu bukulembeze Dr. Ian Kiraka bali balowooza nti ajja kubawa byonna tuyasiiga n'aliko tasiize pozi nga n'asiiga so muyina omukululo emakindi tulina omukululo twali tuggyewo kasasiro wonna awo ensambya ogenda ku ddwaliro nga bayitawo ku kasasiro namungu nga kajjudde katwe mu butale nga kajjudde netumugjawo netumumalawo netufuna ettaka lyali eka 3 wali ekirudu nga tugenda kuggwawo ebiseera amagezi netufuna liisi gavumenti nezimba space esigaddewo kyeyakola ekyomugaso yazimba kalina nga bwolaba kawempe kati emu ku lifaalo ninga tufe twagezaako okutaasa erikola ki naye tewamala nti omulyango oguyingiza aba covid gwe gufulumye emirambo buli gumu n'abasawo bayimirira buyimirizi tibajjamu nti bwetaagawo focus y'omukulembeze ayongerayo nsaba akalulu yogera n'abantu b'emakindi emiruka gy'ogenda okukiikirira osaba akalulu ngenda kukiikirira gaba mission Sentimbaga gaba trading center nga tukomyawo ebyemmenye naye nga njagala bategeeza nti even now nga mbadde busiriyo ng'abantu bajja nagamba basali mwaziteekanga waba mikwano gyange mbawa bakakasa nti katulina basali 2 fashion and design myezi 3 osomerako ne computer 12 abantu ba mirundi 2 bazituwadde VIP Africa n'omulala ali bamuyita mundu mutabani wa Kafeero netuba ne senior 1 to 6 half bursaries nga weziri kubatandika nibugamba kati nga tunatuwakalu so the president has chairman gweze naye ekimundeseza nti agenda kuwaayo omusaala gwa milioni ziweri n'aba gukyaliwo agenda kuteekamu sente ze alese microfinance alese chambers ziwoliza zi Kampala Road yakakola masters yesoba kimulese mu kalulete so n'ebirala bingi abagenda mpulidde olanga abagenda ebweru akuwa tikiti sente nozisasulire n'awa n'omulala ne microfinance ogenda ejja kuba katwe headquarter siraje tuteekwa kusiibula yogera eri bali ekigambo tuli bakulondwa ku Mande akabonero kange nkumbi era ndi wa DP kabonero nkumbi ojagirabako ogirabe n'okuwa Kalungi bwotuwa ababiri awo ojja kuba makindi olijje webadde ngeri stagnant ojongereyo terimufaayo teri waggulu twalonze nuuku naye wansi tulonde busobozi kale Soul TV koli era kojja okusigala fe tuvaawo ate tugenda mu kitundu eky'ebyemizannyo mmunyo ku makya mayenze Tusima Apollo nteekwa kwebaza abagenyi bange Mwami Siraje Rubwama yesimbyeyo okuvuganya ku kifo kya bwa kansala ku division ey'Emakindi lunaku lujja kuba lwa Mande mumuwagire erudde eri Dr. Gerard Wanzara werihe ava mu Africa Leadership Institute tubebaza okuba nti mubadde naffe mwabalabi ate n'abatugoberera ku mikutu egy'enjawulo tuddamu olunaku tujja kuba lwa balaza katubagalize olunaku olulungi ate ensonga zino tujja kukomawo tuzitunuulire mu mbeera bwetyo mbeere bulungi
banaffe naye mujjukire nti covid-19 yewaali naba mu ngalo sanitizing ayambala mask yo ekisinga obukulu maintain social distance mweraba ebyobukulembeze munyu